Music. Kampala chijun chitambula chita ya chikomperinga nambara bitambula bitye bie Kampala bitye bie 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 na all those things we're going to be discussing nyona Pastor Shadrack na kwa chira mkwani riza we have three languages Luzungu, Lunyankole, Lunyachitara anyway mkama ibaziwenyo nsanyi sokulaba yenza sinzeba webali kunya niriza amina. Say hello to these people who are watching you. Introduce yourself. Wow, mukama ebazibenyo mwebale kulaba program ya vimba. Yes. Vimba it means ukuzimba. Hey. That means you have to move as you big. Hey. Nebo belango li mutono oboli na okugeja. Nze Richard Shadrack ni msumba for the God's grace. Wow. Singa sikisa sisobola kusumba nawe size ogiraba ndi badenga ndi mukyalonga ndi mukulunda ante oba kulunda bukoko naye ndi musumba atera ndi muyimbi wa gospel for 20 years. Niceness. 20 years in the business. How many songs do you have? I have 60 songs. Acha 60 songs. Nzanyi nachi rumu nechi tundu. But anyway, mkwani zavani. Amen. Sanyise nyoko lanti mzize mbalala. By the way, mbagala nyo. Amina. Tujukize kuku nyimba zoze wa imba ko just zili ezili kungulu. Hey, olimbo lwaso kia datenga lwaza nye nyeno. Tuwai tuchali neba Happy Alex, David Kahanda, Katibambi Mugenzi ya Fira Side ze South Africa yo. Alwaga manganti wali wensonge nene. Byona bibelewo awo mukama byona bitandike kuwa abantu bakirize ya lwa pringa nyeno ngatu kyali bato ne kati tukuze tukadiye tukayolana lebendenda bako Alex ngolu tulunsingo nene Alex nkwagala nyo we wale kubera yo naye nkubanja ya kulide. So nyaka tuke ku nsonga ya music Kampala bagamba mbu some TV stations and radio stations tezichazanya music ya bayimba abamu kuwa kwa mbono muyimba sabira kuchache no umla sabire no bichibichi those fights zaba sumba mbozi genze nyo music kate Kampala can you get it on my side? Techali wona ye ebi mbigenda bijja olwensonga zaabwe omanyo omuntu yenna akola ekintu olwensonga ye ayinza okubanga for example nyinza okuba kati ndi wano ate ng'oyo litakolagana naawe kakati atenze nandibadde ngamba nti yandibadde akakipinga lutalo lwe naawe nze nande kanzeka okitegeera naye ekyo kitawanyiza nnyo abantu naye ate yo si njiri okubuulira obukyayi n'ogaagu ntola bagundi ya gundi sijja ku springa misi kuwa gundi obotta Yesu oboza Yesu ku musaalaba kubanga Yesu yatugamba ffena tujje tubuulire enjiri bw'abanga akubless nze n'akuwa omukisa lwaki topulayinga misi kuwa mwana naye nga nandigambye nti abatandi abaaga utandika kikola oba abakikola bakirekera awo ffe tudde mutuweereze mukama kuba tetwagala nyo ate ffe kutwawula yawula naye ate twebaza mukama akubanga mu mutukuba. Hey, of course, in Western Uganda. By the way, chila lanafe, ongambe homu fetuba kuba. Choka mwe Kampala nyimba za fenga ziganyo, crossinga yo, chichi. I think nalinjo gira kono mkulu, bamita Robert Chewine Watermelon, adilinja jinsi yo mwita. Tuwa hitu nyimi hakuna ye, yalitako discussion yeyo. Musikuwa mwe, oweno, you can't believe tumu agalate. Mumu agali chukate mukuba ku TV ne ku radios. No. Kati for example, nze na online channel, online radio, online TV, music ya singa yo, wabana beno. Nina ne music mpya gwe nakakuba asomanya mita Gumahama. Gumahama, that's best MA. Lucha ina lupia. Kakati gwe uzi wachi tuzifuna. That means kati ate aba crossings eri, bali in touch. Nabali yeri nti bwakola oluyimba eno agamba omwana weri namugamba Shadrack waloluyimba lwe nakoze kakati ate abaana bangi abali eno era amazima getagisa wetu watu kekisa tugamba bembala batugobye. Okay. No. Ate mu feeling, choka fetu feeling. Siku tugoba mu bibi. Twagala nnyo awantu ngabayi mukana ba decide ze toroleyo. Nagenda yo ngateriyo bayimbi. Olwai wali abayimbi bangi naye ngate bafuna mentorship okuyita muffe kati napo twajiranga eno entwayinayo mama simwe mera sim yes twayine ba fibi ashaba beba tuleten by the way kati abana abalala bwe bajja twawulira bulungi
Ochegera. Naye nze ngamba nti kyenyinza gamba kuba baweereza abali eno tubeere in touch. Ntero kigamba abantu nti relationship with people is better than money. Okay. Bwemba nina enkola gana ne Shadrack ne Cheyune ne ani mwalala ne ba Happy Alex ba Godfrey Kabze kakati nawo omulala kikole ekyo, that means nti kati for example na zeno nena zeni nabantu banji bendabye nawe nkulabye naba traba mbalabye ndabye bakabizi bani lwaki kubanga tuli in touch on social media okitegeera tuogera nabo ntunyana nabo naga musuma nakoze yakayimba ne mugaka mfuadingire ate bampa misiku wabweno atera muteka ku radio zeri out of 10 tuli ku level out of 10 wogera ku ratinga the way you've crossed to this side nothing it crossings kugenda eri out of 10 amazima getagisa muri ku 7. I love that abana ba crossings nkubanga twina abana abaveno ba Peterson mbaje ne tusharinga na bechi tukapo ngatu babali yakunga labo Peterson best m ni piece cha mkongwire Emily asimwe Happy Alexi Cubs ne hata nso crossing kakati abo bola babo bali in touch. Okay. Tuli nabo mu groups ezisinga eri ezaffe okyegeera kakati abaana abasinga eno kyenjagala okugamba nti dekakola music wo kubeera naye mu nnyumba yo kumuteeka muwuufa yo n'ogamba gundi wategeda akayimba ke nakozeeyoko mute ekyokubiri music wo agenda omutambuza muntu bw'ompeereza oluyimba lwo nina omwana gwe nsanze namusanze tullo yagambye nti njagala nnyimbe nga w'oli bw'amaze okuyimba mu ttiimu yange gye ntambula nayo ntambula ne promota wange ne mugamba kwatagana n'oyo kwata oluyimba lw'olumuwe okwate n'ekifaananyi okimuwe enkya tukutandike lwaki nti oluyimba lwe lubadde lulungi nga lwetaaga okukrosinga luva ettololo lujja e Kampala n'eno bwekityo bwe kiri okitegeera era nze ntera nnyo okutawanya nnyo lwaki njoga nnyo ku watermelon ntera nnyo mmutawanya ntera nnyo mugamba nti kwata miziku w'abaana omumpeereze okitegeera naye ate weewuunya teba abaana nye batakikola okitegedde kaito olina bw'ogenda kukrosinga ng'omuntu ali in touch n'omuntu oyo ate gwe tokwatagana naye so you show meaning connections yes we need a connections bwe ng'amba nti muwe miziki Cheyune Cheyune amanyenge gyasoma mumpa okitegeera yukali byonze nsi okulisivinga miziki ng'ayise mu flash najira mubasa noga nti miziki yona agenda n'omuteeka ku basi ne mulisivinga second osobola okumpa WhatsApp yo YouTube channel nsobola okumugyako okitegeera nekati wanda tosyalinze YouTube channel n'okubanga togirina oyimbye onyimba zo nga 16 tolina social media yonna gy'oliko Facebook toliko YouTube toliko Instagram tuliko ane mulala una ata basinga ata TikTok ata tusoba kuvula ku Facebook nokenda ku TikTok otegera yes. Kakati zichenandi gamenti amazima getagsa mbalala tubagala okay so kati muyimba music we mbalala kuange kisoka omsaije gulie Pastor Shadrack so kati muyimbi in 1 minute like omuwabulo otya like aye satya akola atya music okugenda ku level je muliko mwe akola atya just in 1 minute ekisoka ave mu kwagala okola gundi kyakoze okay akole ye kyalina okola abere original ye okitegeera ekyokubiri bw'aba awandiika oluyimba bw'alabanga terugenda kutuuka kana bulungi na mutindo afuna omuntu guyebuuzaako okay. Nti Shadrack nakusonibatimeluti nayimba yinza kunyambako wano abamu balina fiya batinze emyaka gye mmaze nzadde abaana nno mu music ono okay. Teri mwana yali akomprenizeko nti Shadrack atuta oluyimba lwange tali wabula atenze okubayamba nembaga akola bwoti kubanga nze wentu ose nkuze nina ministry nemalawo kati music mukola ku pesi yange ekyokubita okola competition gundi yayimbe kino naye kanyimbe kino yimba omwe mutukufu kyakuwadde toyimba luyimba lugenda kubeerawo mu myezi esatu kola oluyimba nga lugenda kusasteninga ya to ya that is abadoni mo weneze bye bakola ebyo so nze nandi gamye nti abayimbi ekyokubiri basabe okusaba n'okusiiba sabira kyogenda okukola ekyoyo ekirala kola relationship radio presenters TV presenters ba promoters bana abawansi baita abatambulira ku street obo then kisabire ate kyagale be smart be friendly be loyal
I love that. I think you've picked something from Pastor Shadrack. Pastor Shadrack, kachaka kapia kaliko kati from your music store on Chechiyo. Wow. Music store tuina project zili satu now. Okay. Na yenze ntanyo gamanti ntambula ko pesi yange. Na ina walu only trend zenyu walita walu balita sinze. Okay. Sinze mukama erinya lyo lyeri bali golomezebwa sinze Yesu erinya lyo lyeri bali gulumizibwa nejja ke bitibwa nembidiza nanyine byo kati wakati awo nyembuza mukama mayimo tanyo mubo tubuza kapya cha kaliko ngabo kambuzi zera kati akajja foot be ane pressure. Okay. Ningamba mukama yes, ompadde chisa, ompadde music, ompadde mikwano, music ya crossing ze. Ompadde obulamu obuchusiza. Na ingenda kukuma ntya bino byenkola. True. Nemugamba mukama give me the grace. Nenkola limba walite chisa. Nice. Chisa chinkule mberenga, chisa chibere nange, chisa chinkule mberenga, chisa chibere nange, chimpade mikwano jesalo woza, chimpade abazade abo moyo, chisa chinkule mberenga, chisa chibere nange. That is a new project. Thank you so much. How can they follow you back following about your social media handle? But that's Shadrack, yes. Ah, umusha wamhur. Namhura yajang tsibine buzubwona ibito abintu gamba last week kugira ngo harimo intaro mu Kampala ngo tsibine shongabo. Yes, that's what he has said. Shongeje mostly I think nsakwantu funa Big Masavu, one of the biggest promoter amukuruka Kampala ayinje kugambera w'ikijyo kitambara kita all those things. No shanga wen shonga taka jibwene tinkumanya. So okay, so let's take a break. To want to enjoy, get to shungo, catch maybe it's quite a break. So I want to get kind of Big Massive.